Mugamba mtia abali kuchano ya Faiti wa Chaiti Chaiti YouTube chano ya Fechemba sawa mgene maso na jiega takona kwa wale nika tunulire jiba ite embazi embazi yeyo nika dembele mgamba volira omugaso gwe embazi embazi yeyo na migaso ejuwe lako tusoke tunulire omugaso guno kakati singa enkuba ebere etandise ng'enkuba mpitirivu eri mu kibuyaga ng'eri mu laddu kale ng'enkuba sinnungi osobola okukozesa embazi eyo ebere ejja kuyamba okukakanya amaanyi g'enkuba eyo n'olwekyo osobola okukozesa embazi eno ebere ejja kuyamba okukakanya kibuyaga wamu n'enkuba eyo etali nnungi wamu ne laddu njagadde embeere nga nkulaga enkozesa gyosobola okugikozesaamu funa embazi embazi ebere ya waka gyotera okukozesa embazi omulimu gwayo abasinga gwe mumanyi kwasa nku kwasa ebyo ebyenjawulo naddala okusingira ddala emiti enku n'olwekyo eyo gibayita embazi kati embazi olina kukozesa yiyo ekyo kikulu enkuba weetandika n'olaba ng'etandise okutonnya naye nga si nnungi ng'eri mu kibuyago w'amaanyi ng'eri mu laddu leeta embazi nga bw'ogiraba beera ng'ogitema mu luggya makkati ogireke bw'otyo nga bw'ogiraba giteme mu luggya makkati ogirekewo yingira mu nnyumba enkuba eno ejja kubeera ng'ekkakkanya amaanyi gaayo gajja kuba ng'awo ewakaawo ejja kuba nzikakkamu kibuyaga ebyo ebitali birungi ebibeera mu nkuba bijja kukkakkana singa onaddira embazi eyo n'ogitema mu luggya makkati n'ogitema bw'otyo n'ogirekawo bw'otyo n'oyingira mu nnyumba ogiggyawo ng'enkuba emaze kukya nayo olina giteeka mu luggya makkati eryo nno ddagala ng'okozesa embazi eyo okugema enkuba eyo embi obutakukosa enkuba yeesigala etonnya obeera togisibye osiba bino osiba mbuyaga n'osiba laddu embuyaga eno ebeera mu nkuba etaba nnungi gy'obeera ogezako okwegobako makaago ebijja genda ewalala wanewo ebijja kuvaawo n'ekirala ne laddu zennyini tezisobola kukuba wakaawo ziba zijja kuba walala kyekyo naye ng'enkuba ebeera ejja kusigala ng'etonnya naye nga nkuba nnungi nga teyina buzibu bwe kityo bwe kiri kansubira mukitegedde bulungi nnyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ajja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 8 3 4 0 1 yeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fechemba sawa mgane maso na jiga takombe bulungi weraba.